Mbabuzako na tera mwase mtia mwepa ni kula vikanti mwe kumira kuprojourn media tv kwa ya tana wakula vikanti o subscribe nga ngena maso uchikole mwangu nyoso ulo kutosaka maria gafaga wira gakagwa o amaria gafaga entertainment sako na gagasports gasange kuprojourn media.com jogeno kula vikanti na tera ogasanga mbabuzako wa mikwano jafemu ya weku mide ekata Saudi Arabia bare yonaji msini kula vikanti mutu uliriza mujibali kula vikanti na tera mgena maso nukujie kumira kona tera nebazo mutonzi aba kulembete mwe abakedu gendo kola insaba katonda abamu mukisa ngagwa muyika na tena msoko kula bikanti obulamu bugenda maso bwatyo omukulu amanyikidwa nga Robert Kyagulanyi Sentamu president wa Nupu we yavudze yo najukira abana abafira mu biseera bya campaign ndoza mwena mubajukira bulungi we mbankuzisako emabega mu biseera bya campaign omukulu no yali asaba kalulu akokubera president we gwanga sako nababaka abamu abalala bulwe bakuba campaign ne bayimira abantu banji ebisere bakubanga tiagasi muyitirivu nyonyo sako nokuba amasasa mayitirivu nyo era mu kisira kinabana basinga bafa banje nyenyenyo abali tebayina na musanga abamwa bayino moyo gwegwanga abetaga enchuka chuka bwati boyagenze maso na postinga ku social media platforms zina gamante banange abana bano emiyo jabwe mukama ajira muze kisa emiyo jabwe mukama aberenga agenda maso nokula bikanti na tera abagumya agende maso kula bikanti agumya family zabwe nabwe era kula kanti nabo abagumye mitima jabwe abakume eyo nayo najebali emyo jabwe ajiramize kisakubanga bayite bayina musango bambi bali ina che bakuchebe bayite bayina che bakoze na yemyo jabwe mukama gende masono kulabika nti natera ajiramize kisabu kati boyagenze masono ategeza nti olunaku lumunga twamba dengule abanda bano bali jukirwanga abazira olunaku lumutu libanga nga fena fena tumazo kujegeruza awa mutu liba nga abanda bano tubajukiranga abazira bwati weyamaliriza okola bwato okuwandika ebintu bino natumbuka natuli kama ziga nakaba nagamba neba naye kiki omutima guno omutima ogwekizadde gwali nandoza namwe gumulaba omuntu okuvaayo najukira kiba kitegeza omuntu teyerabira ajukira abaana ababatibwa mu ngeri tategerekeka waliwo nabalala paka nesawa zino bakyali makomera waliwo nabalala abakuwatibwa juzi abateberezibwa okubeera mu bikolwa ebyobutujju atenga obuli autebaina neke bamanyi just batebereza butebereza oyo ala ni sewenya na sako ni mune segirinya Muhammad abatebereza butebereza siboka nabana abeka sese mu kisira kino wenjugira nabo bakyaliyo makomera tebana akula bikanti na tera bavayo mu kisira kino kyenyini nyini yate omukulu ona vuddeyo na gamba banange balino bakyali balamu ne yate bano abagenda abatu vako ku masere tukyainza de no bala bako te tukyainza de no bagamba ko ekigambo kyonna ne batu ne bakiddamu babo bakirira ekaganga eyo jibatambuliza obugongo ngofuato jibagenda na yeka tusabi katonda katondo ya atali anguzi katondo yu mulungi agende masa miyo jabwe ajiramize chisa atira tuliba na atira tubajukiranga bazira bwati omukulu we yategezeza na ya atiba nobo ndapo namu vama nyinti babadi bakwatibwa ngabala angibo butalibwe magi ngabala angiba ngatiba ina musango batibereziwa butibereziwa atira nibagenda maso nibachisusa nyo nebambama nebeiro kula vikanti nsonyi makatino kula vikanti bafuluma baoleze ngeweru bafike waka bafune kubujanja binga segirinya Muhammad juna bagambye ne mbategeza mama woro aulira ebintu ebifanagana ko bitwenti bamumye okula vikana tenti agenda mukote atadayo ngabiri omwezi ogwante vuguno guna guno omwaka gwe nyinyi gwe tulimo bwati omukazi watu natulikana akaba bwati onaveranga zilise ngatacha soya de no kuogera bwati abenganda bebo ndabona ne bagenda masonga bakaba olukubera nti embeera banange kiba kikuyitiridde kwa abantu bakaba kubanga tukubanga banafunye ne bakaba kwanga babadde bagumikiriza nnyo kumala kaseera bwatu ne president wafe we yajukidde abaana abo abafa abalangibwa obwemage nagamba bambi emyo jabwe omukama ajiramuze kisa nja kuba natera nkutusaka wa mawulire wano ku Projourn Media TV tosanye kulabika kanti natera ogasubo sologeda ne we wungula mukatono nnyo nogenda ku projournmedia.com wale moliga fair against entertainment sako na gaga sports gota sanya kulabika nti osuwa kankomeo katono nyoto vao.